Tewali yomuntu mukulembeze mukulumeje amanyi byachikulembeze. Agamba ati toyogera na mulabe wo. Oyogera naye nojja ya abantu bo. Getulaga wa mukulumeje. Getulaga abo temulowoza anti bakiriza bukiriza ekyo kyakomya. Kasaba malo okukiriza. Ngabaga ndi bwanika ye yatutuma. Kino bwanika kakati baba inate kukwata bwanika. Bina magambo kwangu buno bw'abasajja abakulu be mujirega. Mubajirega empola mpola. Kasaba kiriza. Awela bya bakiriza. Kasaba ganti fetu kiriza gino misango twajikola. Kati ekidda kubagenda kuwandika statement zaabwe. Bwe wali okola omusango ngo yimiridde n'akulabye. Emoto kange bwatuka. Ukiche chali wo ali yakutuma. Ogenti ha bwani kali ayimiride wali muka muka mu awokala bakabala ako. Eka busoro de. Bwani kali ayimiride. Ateka mu statement. Okumenya tu yali ayimiride agati mukebere simu yange kulunako obati yanko bila kusaba kwizi. Ate olu bwani kati bamunonye. Kakati abanupu abokukwata benyini bagenda kutandika butandisi. Ebyo bigenda kubera okubanga mwefula abagezi mu kintu kye mwali temumanyi. Politics mwaka mujjamu. Vaba mumaze mwe kiseera tubabulide chokola mutuvumye mwogenda buli kye mwagala kakati muli mu makungula mugenda kukungula kino shira bagala okudala gano makungula genyi okudala ali kudala zebyange byogenda muliriza okudala okudala.